babi abulijjo wano kusayininga ipapula kwe kubisa kufananya kwa conference kudde buli omuna akola bibye nayo era kale tandikira ngenda kuuza lwakyo tandikide kumawo naye nakigenda ko oluvannyuma kale okusookera ddala njagala batulaba bamanye nti ebina by'obufuzi okusobola okuwangula enteekateeka z'ebyokulonda byetaaga ebitundu ataano ku buli kikumi n'ogattakeemu 50+1 kuba president ate byetaaga okuba nga biyina abantu mu paalamenti nga bangi okusobola okuvuganya ku biteeso opposition byetakkiriziganya nabyo oba byeyagala okuwabula gavumenti eri mu buyinza. Kituufu ekiwandiiko kyasayiningibwa ffe abadipite twayitibwa tetumanya ani yaita meeting eyo naye nawulidde ko nti mukulu Bobi Wine alabika yagiyita ayina ensonga ze lwaki teyatuyita so ekyo tetusobola kukola kukiddamu kati naye ensonga emu ku zo eyinza okuba nti nno amayinga agali mu DP galaga nti nno DP eringanga yesigamye nnyo ku kibiina ekiri mu buyinza ate ng'emikono gikyalina abo abantu abesigamye eyo n'olw'ensonga eyo njagala okubuulira abatulaba nti biri gumu nze we nasooka okulaba akalulu ak'amaanyi odonga enda mu mukaaga naliwo era nalaba abantu nga bakola ki nga balonda abalonda olusemogerere era ebiseera ebyo ebibiina by'obufuzi nga bikomyewo nga referendum ewedde abantu baalwana okulaba nti nno semwogerere waabwe addako nzijukira twalabiranga wala naye abantu baalonderanga mu kiveera ekiddugavu bagamba tebaagala muntu n'omu ekiveera ekiddugavu nga bakola akatandaalo oyingira munda ng'oli mu kiveera ekiddugavu weka munda eyo ng'agenda emanju notiikinga oba otaddeyo obululu 10 oba 10 tewali alaba okwo ne kuggwa DP eyo erina percentage gye yafuna 2001 netwe opposition neyeyubula ng'ereese besije nga balowooza nti ayina amaanyi ayina amagye na buli kimu abadde mu jaasi n'ebirala era nejja neyeyubula nefuuka FDC neddamu nefuuka nupu ekyasakati kano so opposition nesigala nga enumbers zezimu nti abantu abaali balonda ekitole era omuntu wa DP Mao yafuna obululu 15,000 mu Uganda yonna ku bululu 18,000 emiliyoni 18 yafunako 15,000 meaning nti omuntu eyalondanga Dr. Besigye bwe yamalanga okutikinga owa DP bwagenda kukaluluka president wa opposition ngagamani opposition candidate wafe gwe tuyina nti mukulu Besigye ngamutikinga bwe twatuka mu 2021 abantu bonna bwe bamalanga okutikinga ababaka ba paalamenti baabwe batuka ali ngagamani gwe tuyinawo Aba opposition. Bobi Wine nga bamutikinga kyobaolaba nti n'obwogatta obululu buno bwonna opposition bwe yafuna n'obugatta kukana akalulu era tetukola ki tetuyitawo ebintu bye tulina okukola okusobola okuwangula mukulu Museveni olunaku lwaleeyo okwegatta kimu ku byo naye kyekitono nze nkubuulira nga sikukisa nti akalulu akawedde ebifo ebisinga baakabba results baadiklearinga zaali ndala ku zaali ziyisiddwamu our strategy would be tukoze tutya okulaba nti no tu preparing a ground forces okubanga zisobola okwanganga omuntu alina amagye omuntu alina electoral commission omuntu atalina mpisa mu kalulu okulaba nti no tusobola okumuggyako atalina mpisa mu kalulu otegeeza ki abantu baafa ekyo si kirumamu abantu baafa mu kalulu abantu baakuwa emiggo abantu results zaabwe abaali bawangudde balala be baayogera balala bw'oba okiwakanya genda olabe emisango egiri mu kkooti n'abagiwangula kati kitegeeza nti no abantu bawangula mu bukyamu okyegera kyentegeeza n'ebirala bingi nnyo n'olw'ensonga eyo today our strategy as the opposition kano ke twakoze ke katono kwekyo kyetulina okukola ekinene okutegeeza bannayuganda nti bannaye mumanyi nti ye bino byetulina okukola okulaba nti nno tuwangula mukulu Museveni tulabye nga tulina abalonzi 18,000,000
Ubururu wafu wunabu wabugata. Tituweza na milioni mukaga. Ngabu opposition. Tituweza na milioni tana actually. Ngabu opposition. Fena combined. Katibogata ko akaluruke babie. Kwa osu winatino babie. Today we would be analyzing. Tisingate batu ba. Would we win? Era chichi. Echita hatu wanguza. Buta egata. Oba ambera andala. Embere ye ndala. Jetu wakola. Chichi chetu etagisa. Unze nga tunula wala ngo muntu yali avuganyiza ko state ngeino muntu gwe yagala akomyeo akomeo strategies zetu ino kola zitaandikira ddala kukubanga baba nga abali mu parliament basala asalamu constituencies banga bakwata constituency obo muluka mugomba o bakwata muluka abedi gwavamu ne bagogatta kugombola yakabonera ne bakwata yange yakabonera mweva ne bagigatta ku city mbaba ali mwava kubanga yali kimanya kati okukakana nga opposition candidate basatu tuli mu kifo kiki munze abedi mbabali echo kibi tuvuganya omuntu ki omu owa NRM oboche ga chindegeza that is already one strategy ne tutuka mu kuandika abalonzi Wachega chintegeza. At that time, abantubaga mugende mwe wandise. Mugende mukebele nkala za mwa mwe mwede wate mulimu. Eyo nabiyo. Nga basura yu kwa nagamba. Yena ama nyaba jamu, neba atekamu, neba yongiramu, neba anasomba. Hawunabuna neba kulachi, neba gendamu. Awo naona tulimuchi, tulimukaluru. Abantubalo ozanti akaluru. Kekali akasemba yu kusura. Nedda. Akaluru kata andika mabeka nga bajia bakateka. Badi ploying ane kutuka okumanya polling station chi enabela lubda wa. Ochegedi ne aba electoral commission ne bajia nagambe eno tujia jiteka mu church wali. Eno tujia jiteka mu kizimbe wali. Nga ate waluwe chisawe. Buli muntu wala bawe bayinzo chikoda chi. Okujiteka ne bata bakaluru. So ne bajia ne bajiteka wansu omuti. Gwe notuka kunakulu okulo ondano gama banzibie. Naba desida bayo. Naba desida bulungi. Ne watuka ne wagama social distancing. Nwaga mumu wabera wanumulajia kuwera mita atano kuwa kumune. Ucheke achendengeza. Netutuka kukuteka teka bantu. Aba gendo kukukumira akaluru. Aba gendo kukumira akaluru. Wabatese teso otia. Akaluru kaba kwa electoral commission. Okuva kwa electoral commission inga waka parkinga joli. Buwa waze. Nibagenda. Nibaka tusa ku district. Woli. Okulama nisirio namba. Zipana gana. Gombolo la woli. Kupoling station wolinga kagenda gwa sosewo walabye banabango nibagenzo kutuka ngabagamba petwagenzo kutuka nga boxes zijudde ngazijudde kati dakike yirwachi gwe kupoling station twaba de ono mtu kusawa 10 nemu gwe tuvuganya muyayi mubi nawo chimanyi na mulinda ze boxes atelo linda buchi box tojigoberede kwa box ina jigoberera kuva wali ngabajitabajita kuchi evako kugombolola paka wotuka kuchi Kutali center. So, kutali se gwaku kugundi. Mugamu kulonda polling station. Ku polling station. Gwe bagamba tukuma kaluru katandi kide wanu polling station neda sebo box yo bana yo kugombolola. Notuka kutisera nga kaluka mazo kubibwa bawandika DR form. Olinga tamaina DR form bazwandika. Niwe bachusa tabimanyi. Notuka kutamza DR form. Olina musanga mukubo na mukubo ine DR form ne baji mujjaku. Ochega chetegeza oyo yenna kokokonna kuvuganya ebintu bingi nyowe tulina okukola okuteekateeka eggwanga lino okukola bantu tutuuka abantu baffe abatulonda besuulirayo gwa nagamba ku kaseera ke balina omulimu ogw'ekitalo gwe balina okukola okulaba nti no tukyusa akalulu kano muti mu mirembe n'obwenkanya ekirala kyenjagala okulekayo era kyesaagala kulekayo ye security Ebyo obutebenkevu n'okwerinda. Obutebenkevu kwani agenda okwesimbawo nga ne security yeetoolodde ekitundu togimanyi. Tomanyi OCO, tomanyi DPCO, tomanyi na German Electoral Commission Regional, tomanyi na Electoral Commission wa Tale Center. Oba okitegeera kyentegeeza. Mpulira, returning officer. These are factors that we need to go into and see n'ekirala. Bw'obeera ng'olemereddwa okuteekawo pressure. Okulangirira ku constituency nga MP. Onateekawo otya pressure okulangirira akalulu kwa president. N'olw'ensonga ewesaga nga tulina okwetaagamu external force esobola okunyola omuntu ono omukono. External force okuva wabweru w'eggwanga. Yonna gy'eva munda ne wabweru eyina okubaawo okumunyola omukono ntogeza n'okakwatako. Bwoba togiina ayina amagye, ayina sente, ayina bintu abeera akyanga. Ekitegeeza factors ezo bwe zitabaawo ne bomukola emirengo nga yakoleddwa FDC ne NUP ne bakola omulengo ne mugattibwako abofisional ne bawangulwa ate era. Olutalo lwe tuyina lunene era nsaba abantu abali mu opposition
Jine mikago tujikoli, ila tuwaandike. Tuwanogo tuteka uomu, wali tuteka ubabili, wanogo ni yabaye simba ujo tujikoli. Ne tudeyo wansi, tutegezeba na Uganda, akaluru kano kategeza achi, kategeza dualiro, kategeza somero, kategeza lugudo, kategeza security, kategeza mirimo, kategeza uliroka sura vote. Obo sudo obulamu bwo obugendo okujemya akemeka. Kategeza sente munsawo kategeze ebirowoze byokusala kankula ge kintu ekituno kyemba nsimba nakyo akantu akano kyemba nsimba nako katono nti leero e Nairobi bwe baamala okulonda president bwe batuuse nga amafuta gali waggulu baayisa abantu bonna abadiringa mu mafuta ne bagamba tugula liita mmeka omwaka amini omwezi titugula liita olunaku titugula tugambe liita miliyoni amakumi abiri lita zezigenda buli lunaku ntigie. Omwezi ze lita mmeka antiwezi ti. Kati mwena mwena wa nanyini matundiro gama futa msoke mulinde. Government negenda ne negotiating anagula na atunza. Ochekede, abaguza amafuta. Bagenzi neba negotiating anayinga. Bagula muholo sero. Fetuguze inga gwanga. Ogenda tuwa kusente mmeka. Fegwanga lia ferigula lita wezi ti. Omwaka. Ogenda tuwa kusente mmeka. Bogende na robi lero, amafuta gali wansi nyo kugawani. Na hiyo decision, etuari wa mkule mezo mtufu goko zechi. Koronze, amaso kugwanga, honorable engineer Richard Sebamala, mbaka wa Bukoto Center wa Democratic Party. Haba Med Technical Services, haba kwa libya masanyalaze, vya abulichikaba gamba, antipa kule eti la masanyalaze mnyumba.